ba house manager tukomyo kuchala chala naga wala tugende wano no itawo tugende wano no itawo yes olumu bakaka ne walwo olumu ne bagamba ku bugambi balabe bulichimu gende eno gende eri gende eri abamumalirizanga musuddemu n'obulamu bwammwe walu tuka ngola de cheta sinoga ma ah zero sigenda kutambula ndeka nola bandi at least akasemu ko kibadde kyetaagisa otambule nabo nio kibadde kyetaagisa wakita kuleke waka kwa tulaba nti abaana abangi obubenje babufunira eyo gye balaga twali abufunira waka edda okufa kuli anywhere ne tugezeeko ko ze nabagamba preventive measure yesinga haja ntugenda siri bulungi soko kange muko katona olabe bokanga mu nekikwata yongo sigala ngo gamba alhamdulillah bola bale meddeko ye mukama awongo ogenda hata oboge ngola bantu walaje mulaga take out conditions abulogena kuninda mu nyina soka nkwira ko kufamire yange njigambe wakatuva tugenda mulongo distance mugendo luwavu tegeze ko ne company oboli awo abayi ne kigende lwacho na cha kutwalira mu lugendo olo oja kulabanga atani so kwesika kubaka to bubenjo bulwe na kututegera morokegwa house manager yeka yavamga yafuddenga balabalamu ate speed je bakose okuza mighty e Uganda na ye tisa kwanga bana bera morali longa basega twali abaza waka no ya gudde kabenja kategereka ya yango okudizibwe waka bigama nange let us try to tugezeko kwekuma kwanga twacha alije tuzana yetugeza kokwa magezi kirwe kinzo okubere kirunyi nefe na tukakasandi mukama kanda ya kuma nyo sawa kula moto kangeze no jete kamu ne kukuba kwa kanda ya gabo bulamu wote kamu mugwane wetu gane wakonda togenda kubache gera bulungi tugezeko ko as much as we can ebisigade tubirekere mukama katonda amanya ya SB media ngabulijo akwagaliza byo mwagaliza ever.